Oliko china na mnana kutweze mnana chabasa. Olwalero tutunulira obuwanguzi kitegeeza ki? Obuwanguzi kitegeeza ki? Ffenna mu nsi twagala okubeera abasanyufu era abamativu. Kyokka ebintu bino byombi bireetebwa okufuna obuwanguzi mu bintu bye tukola. Naye newankubadde guli bwe gutyo, si bangi abatuuka ku buwanguzi, kubanga omulabe w'obuwanguzi asinga kwe kutya. Kyokka nga ffenna tujjudde okutya ekitukugira okutuuka ku ntikko y'obusobozi bwaffe. Abantu bangi bafuna endowooza nti bagenda kulemererwa, olwo ne bagaana okubaako bye bakola olw'okutya ebiyinza okuddirira, naddala nga bamaze okulowooza nti bijja kuba bibi. Omuntu okutandika n'endowooza efaananako bw'eti teyandimaze biseera kutandika, kubanga embeera eba emaze okumulaga nti olemereddwa. Okunoonyereza okumu kwalaga nti emirimu egivaamu ensimbi mu nsi ezikyakula gigwa teginnatandika, ate emirala gibeerawo mu butanwa. Baali baagala okulaga nti omulimu gufa olunaku nannyini gwo lwe yeerowoozaako okugutandika we gufiira, ekitegeeza nti enteekateeka embi. Kyokka ate gyegyo emirimu egibaddewo ebbanga lyonna, mbu ne bannannyini gyo beewuunya engeri gye gibaddewo, ekitegeeza nti tebaba na nteekateeka nnuŋŋamu egobererwa okubeezaawo emirimu egyo. Kibuniikiriza, naye ate bw'okirowoozaako otandika okwebuuza nti kati wano ewaffe mu Uganda makampuni ameka agasobodde okubuuka omugigi guno ogumu ne gadda ku mugigi omulala, era bannannyini go be baliwa? Ebiseera bingi ogenda okwetegereza nga mwattu amakampuni agasinga ku go galimu bayindi n'abazungu. Kyokka olwo n'abantu abafu abatonotono abasobodde okubeezaawo emirimu, naye nga bwe weetegereza obulungi bannannyini kampuni ezo nga balina obutendeke obulala n'enkola egobererwa ate eyawukana ku ya bulijjo. Buli muntu alina by'asinziirako okugamba nti muwanguzi. Alina kwabala n'aga nti olaba ekyo nkituuseekawo mba nkubidde ddala eyeebajje yennyini. Waliwo abamu nga bw'afuna katugeze obufumbo aba awangudde, omulimu alaba nga awangudde, digiri alaba nga awangudde, amaka oba ekintu kyonna ekirala yalaba ng'ekintu munnange atandika okulowooza nti muwanguzi. Kyokka ebyo byonna awamu bye twogeddeko biyinza obutategeeza buwanguzi, kubanga ebyo ebisinga biringa emiyembe egibaze ku muti. Wabeerawo ebintu bingi ebisooka okubeerawo ng'emiyembe teginnalabikako ku muti. Naye obuwanguzi tuyinza okugamba nti y'entuuko oba ekigendererwa ky'ebintu byonna ebitonde. Twala ekyokulabirako, tulabye mu nkoko, tulabye ku muko oguyise ku buli nsigo erimu omuti oba ekimera munda. Ekitegeeza nti obusobozi bw'ensigo eyo buli munda mu yo mwennyini. Kino kitwale nti yeggwe. Kitegeeza nti obusobozi bwo bwonna bwe weetaaga okufuuka ky'oyagala okufuuka mu nsi muno buli munda mu ggwe. Era ne mu kiseera w'owulirira bino, obusobozi bwo otudde nabwo. Obuwanguzi kwe kutuukiriza mu bujjuvu ensonga ey'okutondebwakwo, n'ogijjuza mu bujjuvu ensonga y'okutondebwakwo. Ng'ensigo y'omuyembe bwe yatondebwa okuleeta emiyembe mu nsi, naawe olina ensonga eyakuleesa mu nsi muno, kye tuyita obuwanguzi. Era kwe kuzuula ensonga eyakutondesa ate n'ogituukiriza.
N'olwekyo kati kye tuyita obuwanguzi kwe kuzuula ensonga eyakulondesa ate n'okugituukiriza. Kyokka bo bannaffe abazungu batusomesa ebintu birala. Oba oli awo tebaayagala tutegere bingi kubanga okusoma kwaffe kwonna okuva omwana lwatandika wansi okutuusa ddamu ssettendekero waggulu tewaliwo ssomo lyonna limuyamba kwongera kwezuula. Ebintu byonna byayigirizibwa bimuyamba kubeera muwulize eri abamutwala, okugoberera abamukulembedde wamu n'okuleka ebintu nga bwe yabisanga era nga bwe byateekebwateekebwa. Kyokka ng'ekiruubirirwa ky'omuntu ekikulu tekwandibadde kugoberera wabula kukulembera ng'oyitira mu busobozi bwo. N'olwekyo obuwanguzi tebutegeeza kukola nsimbi nnyingi oba kubeera na mmotoka esinga ebbeeyi gwe n'omanya nti awo mpangudde, oba okubeera n'emikwano emingi oba okusasulwa ensimbi ennyingi ku mulimu, oba okumaliriza essomo erimu gwe n'oga nti awo digiri kenjikoonodde mpangudde. Nedda. Wabula obuwanguzi kwe kuzuula okuyitibwa kwo oba omugaso gwo ate n'okola nnyo okutuukiriza ekyo ky'oba ozudde nga tonnava mu nsi eno. Omuntu yekka amanyi oba oli muwanguzi oba nedda yeggwe kennyini ne Mukama Katonda we yakusindika ku nsi kuno. Obuwanguzi si kwe kugoberera abalala, ekyo tukyogeddeko, wabula okukulembera abalala ng'oyitira mu ekyo ekyakuweebwa, ate nabo basobole okufuna amaanyi okuzuula obukulembeze obwabwe. Omanyi ekyakuleesa ku nsi oba omanyi ebyakuleesa ku nsi obimanyi? Obuwanguzi bwo tubupimira ku nsonga eyakutonza ne wa wootuuse ku lugendo olwo. Jjukira tutunuulira obuwanguzi, naye obuwanguzi tubupimira ku nsonga eyakuleesa ku nsi kuno na wa woogituusizza. Obuwanguzi bw'omu mwaka guno kwe kubeera nti olina eddaala wootuuse ng'oyongera okutuuka ku kuyitibwa kwo. Obwo bwe buwanguzi bwo. Ntera okulowooza nti oba oli awo eno y'ensonga Katonda kwe yasinzira okutuwa emyezi, emyaka n'ebirala twega tusobole buli kiseera okwepima obulungi engeri gye tutambulamu eri ebyo byonna ebyatuleesa ku nsi. Emyezi gyakayitawo 6 ntambudde ntya myezi gino 6, wiiki zakayitawo 2 ntambudde ntya mu wiiki zino 2. Osanga omuntu n'agamba nti bannange emyaka gimpiseeko. Olwo singa tewaali myaka, abantu baali baddewo bubeezi ne bagenda okwekanga ng'envisize oba ne beekanga nga bannafuye ate ndowooza awo eddogo lyandibadde kambwe nnyo ga nti wakati tuli nalina amaanyi mangi naye kakati sikyalina oba gundi yandoga. Katukomawo.